Amanya gange ekituuse Gerard mu majje. Yes. RA 3740. Okay. Kopolo kituuse Gerard. So lutalo lukusanga wa oba obuyekera buno gwe bukusanga wa era obuyingira otya? Olutalo olwo dunsanga mu kyalo eyo. Side ze Matugga. Matugga. Okay. Bugombe. Kakati olutalo lujja lutandika nga tuwulira nti waliwo abayekera ne baleeta amagye ne bagayiwa ku Gombola wali Gombola y'Egombe eyo. Ne bayiwako amagye Kofi golondo lutandika buki? Butandisi. Nga tetumanyi na kigenda kukola ki? Kubeerawo. Kakati ne tugamba nti kati tulaba abantu batandika okusula ebweru. Amagye gabalumba. Kofi naye ffe nga tukyali baana bato nnyo. Nga nkyali muto ddala nga ndi muto ddala. Kuba mbudde obwo nali myaka nga 13. Kuba nze ndi wa 74. Okay. Ndi wa 74. Kati nga tutandika okubya tutandika okuwulira emmundu sedize emigadde awo. Tuwulira emmundu Kofi nga tetukimanyi kati nga abakulu abaali batusingako bakadde baffe. Okay, kati nze ne mama akyaliyo ye kale. Akyaliyo. Okay. Kuba kati ali myaka nga 97. Okay. Kati batukwata bagamba nti baana bange tudduka olw'amagye gava ebbombo mu balakisi gajja mu sayidi z'omu kitungwa. Tubeeraawo tugamba Kofi batutwala tudduka n'abakulu mu kibira twekweka n'abaki n'abakulu. Kati naawe emmundu wetandikira okukola ki? Okukwajjiza ddala negenda ekwajja bulungi nnyo. Kiti ne tweyongerako ku katono. Muli mu kibira mwekweka nga bwe tugira tetuvaayo. Mutake awaka naye nga kulabiriza bulabiriza kuti. Kati nga bwe tutuuka awaka ne tutambulamu. Naye lwakuba nti kati ebiseera ebyo ndowooza abantu b'ennaku ezo twali bagumu nnyo ffe. Kuba kati egyo emyaka ng'omwana kati bw'olaba omwana ow'emyaka 13 ow'obudde buno. Bagumu oba mwali temutegeera? Twali bagumu. Mwali temutegeera mutegeezi kigenda mu maaso. Twali bagumu. Nti emmundu etta. Tetta kubanga nzijukira waliwo bambi. No, ye yali ali mu buyekera mu budde obwo bamuyitanga Sula. Naye bambi yafa. Era bamuttirawo bamasasi. So waliwo ne Meja Bisegusi era naye kati yagawummula. Era naye mulirwana waffe. Okay. Ali nabinakaawo. Kakati tujja tweyongeddemuko akabangabanga akatonotono. Kati tulaba Kawagga. Kawagga atulaba. Ono Meja Jeno Kawagga, Sam Kawagga. Sam Kawagga. Atulaba. Kati twali abantu nze ne bannange nno babiri naye bambi bo bafu kati. Bo bafu. Tugenda tutwala tumweyungako mu Black Bomba. Already yali gyali. Ye nga gyali nga yabeerayo dda. Era nze gwolaba wano nze sasooka kukwata mmundu nga sigisobola nga nkwata bukwasi grenade. Nga netimba grenade zange nga 2 ng'emmundu nzito. Kugamba kale nga mukugitwalaganya mu nsiko nga gikyali okutambula nayo okudduka nayo nga kintu kizibu nnyo nga tutwala nga tubeereeyo. Yabatwala mu Black Bomba? Black Bomba. Okay. Kati nga tubeereeyo kakati nga tubeera mu kampu awo Essanga. Kati ng'abaali abamanyi b'okatundu nti eri Kigogwa, eri Migadde, eri Kinjidde, eno Kitungwa. Kakati nga tuyitaayitamu tulekinga
Nera ganzi musajja wo nze ka grenade kekola ki okutte kosobola kensobola bubuddovu kubanga ebbanga teryali sinsobola nnyo genda nayo gira bulabo owe13 bwabeeraawo bw'ati awo kakati olwali olwo tuli awo nno gundi afande kyali gonza ngajja bwe yajja baatuuka mu kampu kawungeezi kati bwe batuuka mu kawungeezi bangamba yali agikulira bangamba yali agikulira Black Bomba era yaliwo omunenaawo tuli baana bato kati era wesanga twamalawo ebbanga nga lya myezi oba nga 8 mweyo kampu eyesanga ya myezi nga 8 kakati awo nga batujjawo ate nga tuvaawo nga tweyogerako ekatale ka mmese kati era ekatale ka mmese kati mu kampu wano mumalayo myezi 8 nga 8 9 nga mukola ki nga muli omwo obubeezi nga tuli omwo nga bw'ologamba nti amaka kampu eba nene bantono manyisi bitegeera kale kisinziira obungi bwe muba mukola ki wabamu owulira bagamba kampu yaffe yali awo naye ng'ekavalinga okuva wano n'eri n'ogenda eri kisinziira obungi bwe muba mukola ki muli awo kuba kati muyinza okubaawo nga koyi emu oluusi ne palatuuni naye ekola ki kampu kuba palatuuni eba y'abantu 10 awo musobola okukola kampu yammwe awo oba oluusi koyi oba oluusi bataliyani naye kati mubudde obwo nga bataliyani kitera okuba kizibu kale nga zibaawo naye nga obukundikundi bwe butyo obwo kati nno bwe tuvaawo ne tugendako ekatale ka mmese eyo tetwaba ekatale ka mmese twamayo wadde ennaku 3 tetwawangaalawo kubanga okugira okuyingira eno kwali kunaatera okukola ki okutuuka ne tugenda Emitiyana. Bwayingira mwaka ki? Nze nayingira 83. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutanso z'akusabye okkalire kubanga Zebbulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye. Omulongo wa Swai mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 75 28 nooti 910 awo mube butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto. So katale ka mmese temwawangalawo? Tetwawangalawo. Ne tujja ne tubeera e Buloba awo. Buyala. Era awo wali ekyuma ky'eguuli kya sabbuuli ekyani ono wali ekyuma kya sabbuuli Zimula. Zimula. Kakati ne tubeera awo kati waliwo omukwano gwange omu era naye kati omuki mugenzi. Kakati bankwata nze n'oyo mukwano gwange batukwasa ensawo ziri ezaffe va ku zino ezakakati zino abuli obwaffe obw'okulutula oba abaana b'eki b'essomero obw'okusiba wawulutulaga bw'oyagala okugira okawanvuyo oti bw'oyagala okukasiba okakola ki kati tujja bakwasa ensawo awo batukwasa tuli awo. Awo e Buyala mwali munoonya ki? Twali mu kampu era mwali mu kampu. Nga tuli mu kampu era nga tuli awo ku kitoogo kwe nyini nga ne bannaffe bano aba gavumenti nga nabo bali sayidi eno ey'ekitoogo sayidi z'e Buloba
nga ffe tuli eri ku side zeki era nno munenga tugira netulabagana n'okulabagana bwe tuti eri ne mubalengera nabo ne bakola ki naye nga teri asala kukola ki nga ki ekiri awo kati ng'ekiri awo ng'era kyetulimbisa ennyo nga twagala kusomoka kitoogo ekyo tulumbagane ekibuga naye nga waliwo obuzibu nze ne munnange oyo gwolaba twafuna obuzibu munno wange eyafa bali bamuyitaani bali bamuyita Luwagga Luwagga yali muganda wo yali teyali muganda wange twali era nga bakudugola nga bwe tukola emirimu gyaffe abakozi basirikale oba bayeekera ebiseera ebyo kati ffe balondamu abantu abo nze n'oyo Luwagga oyo ne batulondamu kati bwe batulondamu tugenda kuleekinga Buloba college Buloba tawuni nga batukwasize ensawo zenkugambye ez'okuwulutula nga tuteekamu bitabo nga naate biriko ki nga temuliimu wabula okukola ki okubuzaabuza obubuzaabuza ebitabo byereere engeri gye twali tukyali bampi mwambala ne uniform twafuna uniform batwambaza uniform bulungi nnyo era batutambuza kirawo zali sawa nga 8 wakati w'omunaana n'omusanvu ezisawo bw'osanga omwana bagenda kusoma ngamba nga tuli mu nsiko kwambala tuli mu nsiko tusayegguka n'ensawo zaffe ffe ababiri naye nga tulinako ne bannaffe abalala bakoze eki abatukwatiddeko naye bo ate abataatuuka batuwerekerako buki buwerekezi nga tugenda n'oyo munnange nga batutwala kakati n'olwo twali n'omusajja era naye kati mugezi bamuyitanga twali twamukwazako lya nduguluguuza luguluguuza nga twamugasaako lya luguluguuza kakati nga yali awo mu kampu awo bwe tuli ffenna batuyisa ekiro bamaze okukuba maapu yonna bagituwadde n'oyo munnange bwe twagenda batulaze bwe tugenda okutambula okugenda okukola ki okuleekinga nga batuwerekerako nga tugenda nga tumala okusomoka ekitoogo okumala okusomoka bo ne basigala ffe ne tugenda era ne tutuuka bulungi nnyo twasookera Buloba college ne tutuukawo ne tubasanga ne twetooloola ne tulaba emundu buli mundu enene waliwo zino zi 14 omanye oba olusozizo okuba ozitegeera so aba gavumenti already bali mu bitundu ebyo nga bali mu bitundu ebyo bali Buloba college nga abaana bakyasoma ne Buloba town mwe be bambaza uniform Buloba town bali abaana webali mu Buloba town nga webali era nga essomero lyalikolera ddala bulungi nnyo era naffe kyetwagenderako bwe kityo so mutuuka nga tutuuka Buloba town Manyaga college nga tulaba buli kimu bwe kiri emundu etunudde bweti ene etunudde wano waliwo mota wano waliwo kiki wano waliwo kiki naye nga ensawo zaffe tuziina naye kale ng'obudde obwo bwana Kisubiga oli tasobola kusuubiriza mu mbeera gye twalimu mu bumpi bwe twalimu nga n'oli tasobola kukola ki kusuubiriza kuba nti oli wa bulabe era kiva olaba Museveni ekintu kino kyamuyamba nnyo abaana bamuyamba nnyo bakola omulimu gw'amaanyi naye kimanyi nti nammwe babawangayo babasaddaakanga kuba kati nkuba ekifaananyi nammwe babasaddaakanga busaddaasi naye nga kyegambye nti nammwe mwali temumanyi bulabe bukirimu kubanga kakati nyingira ntya wano mu uniform nga mmanyi nzize mubalabe kakati kale ekintu ekyo twakitwalanga bwe tuti nga tumanyi nti tebasobola kutumanya engeri gye twali abampi abaana abato nga tebasobola tufaako nnyo naye nga
kukali kabo manyi yera gwe nagabye nkusooka nti emitima ejaluli jinzo okuba sije jakakati twali bagumu nnyo twali bagumu nnyo kati bwe twamala okulaba ekintu ng'ekyo ne tulaba nti wano bwekiti na wano bwekiti na wano bwekiti ne tukkirira Buloba Town kati bwe tutuuka mu Buloba Town nawe tutuukawo nawo teri yabanyega yadde era ne Buloba Town tewaliyo atunyega balaba baana basomero baana basomero tuli omwo twetala ndozo babalooza ati buno obwana butolose na butolosi ku ssomero bwekiti yawo kigenda mu maaso nga temutufaako kati ne Buloba Town ne tutunulawo ne tulengera buli kimu ekirimu naye ng'era gwe ali ku kikombeerazo ayina ekikyo nga oyina bw'otunula mbu mu ngeri yo mpolampola n'osanga n'ono munno goze okukwatako kati naye bw'omutuukako n'omutunuulira mu mbeera ze n'omulaga ate embeera endala ennyo naye nga gw'olina kyokola ki kyoliko kati obuzibu obwasangibwawo kwe kusomoka okukola ki okuddayo kuba twasibira ddala mu tawuni awo ennyini naye nga okusomoka okuddayo kukoze eki gye twavudde kuganye kyekiganya ku mugga kwennyini wewali ki road blocker eyeeno eteri yeeri eno mwayingidde bulungi naye okuddayo kati ngate mu kuyingira tetwayitira wano wennyini twayitira mu mazzi era eyo ekitogo ekyo nga bw'okiraba walingayo engeri yakakubokubo naye nga katini nnyo kamanyire nga n'amazzi gagala kutukola ki kututwala getukuma muno nga mangi nnyo so mwayitayo ne mutoba n'okutoba ne tutoba n'okutoba kati mugenda otuuka ku ssomero nga mukazi twakaze dda twagayita mu kiro ne tutuukewo omukazi ali awo bambye omukazi oyo yalina mukadde nnyo nga mukulu nnyo bwe tumala okusoboka amazzi ago era awo twawujjaalirako si kuwujjaala ate wabula okugamba nti tulinde obudde bukole ki busaasaane tulumbagane omuki omulimu gwaffe kakati nga tuzze emabega mukuddayo wali wewaali obuzibu era ekintu ekyo na buli kati buli lwe neebaka mubaamu lw'okijjukira naye kale ebyayita biba byakola ki biba byayita ojjukira kubanga twasanga embeera ey'akabi twayagala okuwaguza ekitogo ekyo naye nga tetuyitidde ku ki ku road blocker kwennyini ne tubanga abayingirako mu kagga katinitini ne twesowolayo tudde ku kkubo emijja emyala giri nga minene nga tolina bw'osobola gikola ki kusomoka bwana Kisubi ekyali awo nga batulabye abaana b'essomero bagenda wa twavaawo kiro naye amasasi gayiika awaawo we twali awaawo ngano tuzze mu myala ate eno wansi mu bigoma si mu bigoma munda eri wansi wabula n'ogamba nti kino ekigoma kikoma wano n'okyebakira mu sayidi yeeno ewammwe n'obeera awo bw'otyo mpolampola twavaawo kiro kakati akawungeezi tugenda tulina obukole bwe twakozesanga password ze twakozesanga ng'olwaleero oyinza okugamba nti password eno tugenda kukozesa etya nyoka tembo basi anti zakyusibwakyusibwanga buli kadde leero gye mukozesezza enkya temugenda gikozaki enkyebandala nga mugikozesa kakati nga tuvaawo tutuuka wano ewaffe kuba omanyawo wawanvuyirivu era nga bw'okola ki bw'olabawo ndugu wewe era twayingirawo butereevu nga bo baatutegedde dda mu buli kimu
Emuddayo ne mutuuka. Tutuuka mu bakama baffe. Okwanjula buli kimu nga bwe kikoze eki. Nga bwe kirabiddwa. Olwo mutambulidde olunaku lumu. Itwatwambulira lumu. Ne musula waawo. Mpozi ogamba mwagenda kiro. Itwagenda kiro. Eno twasibayo busiibi. Twasibayo busiibi. Twasibayo busiibi. Kati amasasi ganyoka kawungezi. Kawungezi waggulu butyo. Okay. Nga twanjulira bakama baffe. Mubalaga map. Ti wano bwe kiti. Na wano bwe kiti. Na wano bwe kiti. Na wano bwe kiti. Ne tubanjulira Buloba college yonna. Ne tubanjulira ne Buloba town. Buli mundu nga weri mu nfaanana yaayo. N'ekifo weekola ki? Weri. Ekiseera ekyo ebika wali obitegeera. Ayi. Buli kika kya muntu. Ndikanokuleka. Ndikanokuleka. Tewaliwo nakyo gamba nti ate oba kikiro. Ate kakati era omusirikale obanga musirikale. Kakati baba tutembiro. Omanye kika kimu bw'ogwa ku kika ekirala nga oba olusigalo gabadde gakuweddeko. Ate olina kulwanyisa kika kiri. Olina kulwanyisa kika kiri. Buli kikuba oteekwa okukimanya. Buli kimu kyonna ng'obadde musirikale. Tubanjulira. Plani yaffe bagiraba bulungi nnyo. Kati tudda mu kampu tukola ki? Twebaka. Kakati mutuusizza omulimu. Tutuusizza omulimu. Naye nga bomanyi si ffe bakulu bekikwatako. Wabula waliwo bekikola ki? Bekikwatako. Ffe tetwamanya na kikikola ki? Kiddako. Kigenda mu maaso. Nga tubeerawo twamala. Zalyo ba wiki nga 3. Zali wiki 3. N'omusopyo kale awo omwezi kale gwali gwera kwera we guti. Era nze ne munnange oyo. Ffe bakola ki? Be baayita. Mujje. Tujja. Nga tetumanyi kye bakola ki? Kye batuyitira. Ne tujja. Kakati bwe tujja amagye gali mu paredi. Gonna gali mu paredi awo ogenda olabe wazimula mu kigundi awo. Wansi awo we baazimba ebiyumba. Kati ffe kampu yalinga wakyengulu awo. Kati era nga awo tuparedi nga wansi awo. Kati nga amagye gonna gali mu paredi ekireeyo kyonna. Kuba twakolanga dduyiro waffe nga tumugjawo ebuyala wennyini. Ng'ate tumutwala eri egindi ebujuuko. Ate ne muva ebujuuko ne mudda bwe mutoga tukolera dduyiro kuba kati byebyo ebitundu ebyali bikyali biki? Byali bikyali biramu bulungi nnyo. Kwegamba byo nga twabyezza. Nga byo twabyezza. Ng'eyo teriiyo kabi konna kagamba nti era nga ne bw'oba otambudde bwogo. Nga tekiriiko nagamba nti kiki. Kati tuli awo batuyisemu batusunsuddemu era n'oyo munnange bwe twagenda. Olwo tulumba ki? Babawo omulimu omulala. Batuwa omulimu omulala. Bwana kisubi batuwa omulimu omulala. Kati ffe tuyina okukulembera. Kuba ffe tumanyi kye twalaba. Na buli kimu ekikola ki? Wekiri. Babateeka ku deadire mission endala. Nga tukulembera bannaffe. Nga tugenda. Kiro. Kuba nti era ennywana yo yabanga yakuzinduukiriza. Kumakya. Awo ne biryoka bikola kibitandika. Nga tugenda kiro. Era twayitira mu mazzi gali ge twayitamu. Then kugambyeko emabega kawa gali gatukoma muneeno. Era eyo sayidi gye twakola kikuba kati bono nga tosobola kuyitirawo. Ng'emmundu eri awo ku mugongo. Kati bw'ogusomoka otya. Kizibu kakiba kizibu nnyo. Nga tugenda. Nga tubayisaamu. Era nga tusomoka ekiro ekyo ke tutandika kwetooloola nga twetoolooza awo waliwo mota eyo 14 waliwo bwekiti mugire bumanye ebyokulonesa bwe babipangapanga muki munwana zaabwe munwana yonna nga beetooloola kakati nga tukkirira Buloba college wali kisigadde abantu bali ki alaati katulira budde kumala kola ki
kuziba kutya kutya mwatambula kiro kiro twatambula kiro kutya anti omwoto gwo bwe guba gutandika 12 kitundu kuba omuntu abatandise okulengera ko iwala ko wali eri kakati awo nga guli okagutandika omwoto era abasajja twaba kuba bulungi nnyo ne tubajjawo nga ne Sentema n'abalumbe wali Sentema nabo bakoze eki abo balumbye olutweza ekitundu ate ekyo kyonna kyonolwo tukikola ki mubagobera muddala tubagobera muddala badduka beyongera yene Busega beyongera ku Kyebusega kakati nafaawo yenno ngate sanyule tuliko muyingira Kampala tutuseko mu katawuli tuli mu katawuli muri Kampala no kumulengera eri tukola ki tumulengera tumulengera irawo kyatuteekamu nnyo omulalo ngo olengera ekibuga kyatuteekamu nnyo omulalo kakati buli muntu wali n'alwana ng'omutima muki nga mugumu nga mugumu nnyo ira twamulaba ensolo ku kizigo kweri kuba ababadde eri okulabaga musenvuddeko musembedde waleero kati nno mulobo oyo twammalamu mbaga teryali ddene zalina nnaku si nnyingi nnyo zali ntonotono kati nga twagala ate kusoboka ki tuyingire ekibuga kakati ffe oda tetuzimanyi batuwa buki batuwa buwi batuwa buwi ne bagenda bagamba nti kakati mukole bwe muti kufe kale kakati olwo 7 seyo olwo bataliyani eyo tuli awo era teriwali olwo nga tujja tusomoka ekibuga manya nga tujja tuyitamu nga tujja tugwa Busega bwe tugwa Busega awo olwo nno nga kunazaako buki kunaza kuba already baali bagize baali bamaze okupondoka baali bamaze okupondoka so ne mujja ne mutuuka e Busega awo tujja ne tutuuka e Busega ne tubirumu kakati ngulu n'amaanyi gatuwala nnyo tulaba nti abantu tukoze eki tubamaze bawedde era bwekyali kumpi bwekyali kumpi nga tujja nga tutabala muno mu kibuga mpola mu kibuga twatuulamu twayitawo buyisi otegeeza ki olwo okuwamba nga kuwedde oba okuwamba olwo nga kuwedde kubanga okuwamba kukuba kutya okuwamba mwasigala Busega mmwe twajja ne tuyitamu ne tutuuka mu lubiri awo mu lubiri awo so kyali kitya kati bwe tuba tuli mu lubiri awo kubanga nkimanyi nti olutalo lwonna ate climax kuba kuwamba era ku kuwamba kuno buli omu yenna ateekwa okuba nga akulojja so kyali kitya kakati okuva e Busega awo tujja waliwo bambi simanyi oba musajja wange oyo akyaliyo bamuyitanga Nkanji yali musawo mu bataliyani eyitibwa Sevens nga musawo yetukolangako naye nga yali musajja wange nnyo wakulusegere nga tukolagana bulungi nnyo kakati tutuuka e Busega mbanyanga egindi ekibuya awo akabonero akaffe kaali nga twakambulako mukono muki ogumu ng'oyambulako omukono ogumu kati nemanya nti oyo Kisubi oyo Kisubi wange kakati tusangawo omusajja kumbi oba naye yali yatutegedde dda akabonero yali yatutegedde dda ate nno ye yalina mukanzu weewuunye ng'omukono agugiza ati kakati tuline musajja wange oyo gwe kugambye omusawo tuli naye kakati tunaye baali balina omwana gwe baali balese nga bamukubye okuva emakindye naye nga bamulese nga okugulu kukola ki kulebale sebuno nange nali nfuuseeko omusawo Kisubi
nawe nojanjabako nange najjanjabako wakuyiga ndakujjanjabako mu buddo wayigira mu nsiko busawo kale obwamangu mangu awo kuba nalaba nga Nkanji bwe yatunganga kakati ate nga akanaka akalobo k'eguuli k'eddagala kali awo kakati nze Nkanji yali akyalina abalala bakolako ku speed tekyanubira kujjayo mpiso najijjayo okulebaleba nenjikwata kukukuku kati Nkanji agenda okujja okuntuukako nga muli bize ate okumanya nti namutunga teyamuddamu we natunga teyaddawo andi wano waliwo gwe baatwala okutunga wano kana akantu ka wano n'akatungira bweru kati omukono ne gukwata naye nga kasonga wano kati so buno tebukyakola kati simanyi oba naawe ebyo bye wakola kati nti okutunga otunze naye otunuulidde munda wali natuga kati so omusajja oyo wekanzu ne mumusanga akati oyo wekanzu akati bwagujjako naye omanyi twetunulanga mukko n'olaba kitingere nawe bwe tunaabeera wano bwe tuti nze nga bwe tuli wano bwe tuti ne wabaawo omuntu omulala ajja ne mulaba wadde nga akoze kyekimu nammwe naye nga mulaba tabafaanana taba makinga nnyo alina akabulako kwegamba n'okujja okwamangu eyandibadde nga tugambe nti ajja oba abeeyunire mangu nga munnaabwe ng'alina engeri gye ye fetafetamu era kinava ngamba Nkanji konse omuntu oyo ng'embeera tezikola ki tezitegeerekeka kubanga yandibadde azze wano n'atutuukamu mu bwangu nga tutudde naye ng'akutte emmundu yalina emmundu kakati ate lwali busa nga yeekuba nnyumba waliwo obuyumbayumba bwali awo obuyumba nga bukyali bufaagifaaji mu budde obwo nga yeekuba nnyumba ng'alabanga abamukoze eki abamutegedde kakati Nkanji agamba oyo tateekwa kuba muki muntu waffe nga ne mundu alina naye nga tewali kyakozeewo naye nga naffe tumwekengeddemu naye nga engeri olw'omukono guno ate naye nga twekengedde era wadde wa mukono nga twekengedde ekati bw'ayingira akayumba Nkanji ng'agenda aŋŋamba tunula awo nkaliriza ng'alagirira omuki tunula awo toviirawo ddala ng'agenda aleetayo wali bannaffe abalala abo tumale okumwekenneenya kati nga tuyita omukazi eyali munda mu nju kumbe bambi ate awe wali wa mukazi we tukimanya luvannyuma nti yabeeranga mu balakisi emakindye kati abaawo nga be bamumanyi ab'okatundu kakati tugamba omusajja nti vaayo fuluma nga nno waliwo ate eyeereega omulyango eyayingidde n'emmundu nga tewali wagwereegamu tookayinje omusajja n'agaanirayo tutupe ndani grenade kasita wuli okusulayo grenade n'alyoka afuluma nga amansa buli sasi awo nga naffe bwe twesesa mu ngeri yaffe naye era twamutwalaganya ku ntebero lyokwo kati waliwo kikalina ekiri awo kyali tekinaba nokuggwa mu budde obwo nga tekinaba kuggwa ng'okkiriro tikiri ku kkono awo nga nembudde obwo kyali tekinaba kuggwa ne tuzuuzumba n'omusajja oyo mu kalina omwo ne tuzuuzumba naye era mpaka lwazima twakola ki twamukwasa so yali wa gavumenti era ogenda okukakana kati era abaawo ab'omu katundu obayiruli ng'abantu batujijibya bujijibya nnyo kadogo abaana abaana oyo abadde ye mukazi we abadde ye mukazi we abadde abeerawo makindye mu balakisi nga wabeera kati tukwe kumanya ati abadde waki naye yali abatigomya oba yali musajja mulungi awaye omuntu ng'akutte emmundu bwana kisubi
tosobola kumanya bulungi bwe na bubibwe. Kituufu. Tosobola kumanya bulungi bwe na bubibwe. Era omuntu yenna akutemu. Ayinza okuba bw'abeera ku kyalo si mubi. Naye nga bw'akivaako nadda ku kirala. Nadda ku kirala. N'afuuka omubi. Kituufu ekyo. Keketi awo nga tubeera awo bwe tutyo tumaliriza batujjajjatiza kati nno nga tumanyi nga bw'omanyi eby'olutalo tumanyi nti luwedde. Lukoze eki ate abali mu kibuga mu makkati luwedde. Ffe nga tetumanyi nti engeri gye twali tukyali abampi. Bwe mwava e Busega mwaddawa mu Lubiri oŋŋambye twajja nti tukwata bwe tutyo era ng'ebola ekkubo bwe lijja ne tujja mu Lubiri kati nawo mu Lubiri ne wabaawo. Naye nga waliwo abaasookawo mu Lubiri. Mu Lubiri mu Lubiri mwalimu abasyadde kale kati waliwo Third Battalion. Era eyo twasisinkana naye ku makya Third Battalion. Era twagyewunya nnyo twali tetwetegese bulungi nnyo. Nga tetwetegese bulungi nnyo. Naye tugenda okulaba abatudde ebbali w'oluguudo. Abatudde ebbali w'oluguudo naye oluvannyuma ne tukwatagana ne tubanya ati bano bannaffe. Ne tubeera kati nno n'olubiri olwo lwalimu kubwatuka kwali kw'amaanyi nnyo. Lwalimu okubwatuka kwali kw'amaanyi nnyo. Amulanga ekutte omuliro bubu. Kakati nga kye tutamanyi nti nno tugenda kweyongerayo nga ffe tumanyi nti tuwambye ekibuga tukoze eki. Kampala awambiddwa. Nga tetumanyi nti tugenda kubuuka. Kakati ogenda okugira bwe kuti kyabaaye kati olwo ndi mu 13th Battalion. Kitugende. Wava mu Black Bomber nodda mu 7. Anti kati Black Bomber kyalinga ekikosi. Nodda mu 13. 13. Tudda mu 13 tuli mu 13 kati olwo nno nga yali mukama waffe oyo Matayo Kyaligonza mu budde obwo nga yatwala 13 eyo. Kakati tukwata olugendo twolekera tukwata Bombo Road kuba Bombo Road yo kyali kyakiriyangidigiddwa dda bulungi nnyo. Tewali kuwummulamu wadde. Tewali kuwummulamu nadde. Kutambula butambuzi. Kale ng'awamu ab'emabega ng'awamaze okuliyayingibwa ng'emmotoka ziyambako. Otegeeza ki? Okusomba ku bintu nga n'abamu ebikozesebwa ebintu ebikozesebwa ebyo ebyabantu byemukozesa ebibyeyambisa mu kulwana okwo. Kuba olwo ng'obuyekera era bulinga obukozera ki obulinga obuggwaggwa obwebutyo katukigeze bwe tutyo. Nga tugenda era we nasinga okulabira ennaku wa mirundi oba giringa emeka gye sijja kugamba mu bungi bwagyo oba ne mu butono bwagyo. Tutuuka ekigumba wewaali akabasa era okigumba akabasa kaaliwo ak'amaanyi. Batutwalawo tutuukawo abasajja we bakuŋŋaanidde lino eriva e Masindi balyekutte Bombo Road bagamba oba mutugobye mu Kampala naffe wano tetukola ki tuseguka nga batadde wali ekyuma nga kiri buuma nga batadde wali ekyuma awo bakubirawo mukwano gwange kale okuluma bwana Kisubi omuntu olumwa naye waliwo ekintu ky'oyinza okulaba bamukuba ntunudde bwe nti omusajja n'agenda avaayo n'alapigi n'agimulegamu bw'ati. Omusajja n'addayo teyakikuba ekikompola n'addayo mu kizimbe ku nsoda y'ekizimbe n'avaayo n'akomawo. Omusajja bamuggyako omutwe baali bamuyita Kyakabaale ne bamuggyako omutwe ng'antunula nti bekyo n'ekikompola nekisigala kiwuduudu bwe tubadde twogera naye wano. Yali tamulabye mwali mumulabye? Yali amulabye naye ne mulowooza ng'entuukayo omuntu ndowooza entuuko y'omuntu ng'ebadde yakola ki yakutuuka kuba twamulaba. Gwawowona otya ati? Nze nasigalawo era kyakuba oli yekka. Osigalawo temwamanya nti agenda kibayisaamu nga tumulabira ekikola bw'ati ne tubanga abeesasaamu bwe tuti ne tuddawo nadda ku nsonda naddamu n'akola ki n'akomawo ng'anoonya tageti nze ne nzikirira. Kakati oba nono yali mu nteeka yakukkirira
obwangu gye bamukwatira ne bagujjawo. Naye mundu yasekera awantu awo okuva ku makya mpaka kawungezi. Mpaka kawungezi emmotoka nga esomba obusombi emirambo egyabali okutwala ekiryandongo bajongerayo wa ekiryandongo. Buli gwe mukuba. Buli akubwa ne tukuba abasajja amasasi ne gatuuka okutugwako ne batuleetera amalala. Ne baleeta amalala ne bayiwa kati laawundi ene yasooka twasooka ndisooka tuddamu emabega katono nga kisukkulumye. Nga kisukkulumye namukuba nabo babakuba nga tukuba naffe bakuba tukuba. Era olwo lwe lutalo olwasookera ddala mu Buyeekera okuva mu Buyeekera olwasooka okufiirwako abayeekera abangi abaluutu eyo. Era operation commander mu budde obwo yali gundi ono laba erinnya bwe limudde njadde kubulira erinnya yali operation commander bamutunulamukko. Baani abamutunulamu? Abanene gavumenti. Abafeera aba gavumenti kuba kati already yali gavumenti kuba okuwamba kwali kukoze eki. Operation Commando wachi? Operation Commander. Ozi mwali muwambi. So ani amutunulamu? Abanene. Lwaki abaana bano bafudde nnyo? Lwaki omuyekera teyamulanga gafa? Yinaga bwoba olutalo olwo. Bagamba bamutunulamu. Babanga either bamwongera ranka oba bamwekirabo. Kwegamba okumutokingamu. Okumutokingamu nti lwaki abaana bano olutalo eno bafudde nnyo? Bamubuuza ebibuuzo. Kubanga abantu 26 kintu kiri ningo muyekera twafanga babiri omu batyo engeri yo yabanga yakuswama buswami papa ngowira papa amubula kati kigumba oyo teyali mwangu nnyo naye era twamala ne tumuwangula. Twamala ne tumuwangula kati netusigala kweyongerayo era ne tweyongerayo. Mumanje mugenda oba mutambula butambula? Tenanga ffe tumanyiyo. N'emyaka gyaffe gye twalimu awo ffe tugenda fata okuwamba awo wali towezezza emyaka 16 oba n'7. 17 nali sinabagibeza. Nali nga tukyali nnyo. Wayingira 83 ng'olina 13. Iyo twogera ku 86 walina 16. 17 nali sinnabagiweza. Kakati nga tugenda tweyongerayo tutuuka Kaluma ne Kaluma waliwo akabasa. Ate Kaluma waliwo ddala akaki akabasa otofundako n'olw'ekigumba naye ate Kaluma waliwo akabasa kubanga abasajja baali mitala nga naffe tuliriddawa eri batulengera naffe tukola ki kati okusomoka olutindo olwo. Okusomoka olutindo olwo lumbuuze. Mulina okweyoleseza, mulina okwekuba. Kyali kitya? Kakati waliwo sigirola waffe omu budde obwo nga tulina abasigirola baffe aboogerera ku zirediyo nti abaaye oba tuli bwe tuti oba mutuweereze bwe kiti ne bwe kiti oba kino kituweddeko okugamba ebintu bwe bityo. Ebintu bwe bityo. Nga siginoola oyo yali kale nga muntu w'engulu eyo n'agenda ataputamu mu lulimi olutaategeerekeka ng'alagirira bali ate naye ebikompola byayiikanga waneeno we tuli. Kakati ate era so mbufunze yabalyamu olukwe. Yatulyamu olukwe. Naye nga bumanyi baamugwamu oluvannyuma ne bamumanya. Naye ebyobuwangwa bino tebyebulizaayo. Era tukanonga naye bano. Igiti ebinno kati awo nga kiwedde tusalawo tusomoke tusomose tutya. Era ani abadumira awo eno twamalayo gwe muli naye awo nga tukyali ne gundi nga tukyali ne koleta oyo. Kati olwo babagira abo bonna tuli nabo mugenzi bagira bakyaliyo kati yali yagenda Rwanda eyo no bakyaliyo bataliyo anti ebyeto nga bomanya abantu bakola kye batambula tusobola kumanya batambula
kakati awo nga tuliwo n'omugenzi Nasani. Nasani kubanga Ivan Koleta bwakita Nasani yamuddira mu bigere. Yamuddira mu bigere nakwata mu battalion eyo 13. Okay. Kuba ye Ivan Koleta ajita tunatera okuvaata Arua. Kakati nga tuzzeemu emabega. Nga tupanga we Kaluma. Nga tupanga lunaku lwa kusomoka. Ire kivolaba abantu tuva wala nnyo era omuntu bodda wali ndudde emabega n'olowoozaako gy'ovudde atakimanya ayinza okulowooza nti oba si bwe kiri oba si bwe kiri nga tusomoka. Kaluma waliwo ekiyinjayinja kiti ng'omaze okusomoka eri emitala sayidi kiyinja buyinja bwe kiti naye omuntu ng'okuva eyo nga tugenda nga tusooka tubasalakaawo bali eri ku topu waggulu eri kati waliwo siginola waabwe ali ku leediyo kere ffe tusazeeko akaki akatundu. Kati waliwo omwana yali ayina waliwo zino zaala pigi ezikwatibwa ku gundi kuno egyo yasooka okutwala mu kasiisiro omulyani siginola nendyoka nkulengerera eno emabega olwalyawo siginola olutano lulyoka lutandika kafuumula kete eno emabega tuli ku mugga omugga gutuli mabega olutwindo lulyawo ekkubo liryawo wamu gye tuyinza okudda mugga ekkubo liryawo wamu buli muntu walina okukola ki okuyita olutalo lugenda lukwata akati bannange okukakana abasajja bakwabisiza emmundu basoose ndo batututtemu kantindiggwa kati n'ekyendera ekyatukolwamu obubi kyali wali olabye ku njuki zino ezizimba ne zikola ng'omupiira bwe ziti ekintu ekyo kati omwana mukudduka tugenda batutwala kayoze ye yakoona kikoone beddu nazigwamu kakati n'enjuki nazo ne zitandika okukola olutalo ekyali awo tudduse naye kati ekiyinja kiri kyekugambye ekiri Kaluba okukka bwe kuti wansi ng'olina bwonoka nti no nzikeka bulungi serengeta bigwo kukolasi n'osomokerawo ng'oba tomezesega Katonda akoze eki ng'akuwadde naye Katonda n'atuwa ne bagenda batujjayo ne tuvaayo ne tusomoka naye twasomokeramu n'omulabi waffe Ssebo ate mutya embulabe tetwategeera ngeri kijejjamu kakati ku makya ennyo ffe tuli sayidi nabo bali eri sayidi tugenda okulaba omusajja yeesolyosa akola ki addayo eri kofe wewe gwe agenda buki agenda bugenzi era ogenda kukakana omusajja abuliddeyo kati naawo ffe we twakoma tetweyongera ggulu teyababega bulungi yaddukiramu kigundi yajja kiwalazimu mixi nga nti kaali kavuyo enjuki zagenda ne zireeta egundi ekyo kakati nezitulya kati nga buli muntu agenda esasa olitya ate nenanka eruma kigamba nga buli muntu agenda kiki kiwazi kati faawo 13th Battalion we yakoma Kaluma teyagenda ggulu netukwata eridda Arua netudda mu West Nile netugenda bwetyo kuyita kati awo tewali nnyo lutalo oluyaawo wonna pakwaki nebbya yonna tewali ki ire twatuuka Arua butereevu netubeera awo nga tubeera mu military barracks tuli awo kati awo netubeerayo kamudiini eriwa teri awo kutema eri eno gidi eno side ze banji bajinyumiza nnyo kamudiini koona egivenako akati nga tubeera eyanda Arua yenno twamalirayo ddala gwali kugenda mu mwaka kubala kwena yali tannaba kutandika nitumalirayo ddala ebbanga eryo lyonna kati ogenda okuwulira nti Nakwena
yakubye balakisi yeggulu kwolwo tetwasula muri Arua nga tuli Arua kwolwo Satinisi teyasula era nga Kyaligonza yakyagiriko mu buddo obwo Nassani nga tannabakola ki Pekosi ate yasigala wayi Pekosi yali wagundi brigade 157 okay 157 yali mbadde ngamba gundi ani ono koleta yakomawa ai koleta era viramu mu biseera bya Arua wa koleta avaamu Nassani wagambye Nassani n'akwata kati Kyaligonza n'akomawo teyadda Kyaligonza teyadda kati awo bagire naye n'akwatamu ate awo so kyengamba koni bwakuba lakwena bwakuba ani gwe mwali naye kati awo yali akyali Ivan Koleta naye nga anaatera okukita kuba ye Nassani akikwatamu nga tuli ggulu so temwasula ne muddawa awo tetwasula nga tuwulidde nti Lakwena alumbye eki ggulu nti tuffe nga tumanyi nti lwakola ki lwaggwa dda nga tukimanyi nti olutalo lwakola ki lwaggwa dda kakati twazambalira ku mugongo omanyi Saatini eyo wano zaali bataliyani zaali za mirundi egi 2 kale tugambe 3 nga bona ogamba nti omwana oyo n'oyo nga balinga 10 n'otolamu abaana abo zaali 3 ezesigibwanga ezavangamu ab'omutawaana eriwa 7 Saadi ne Saatini ezo zaali za kabi nnyo ngeri endala bweziri naye waliwo ze basongamu nti eyo bwetuuka mu kitundu webeetuuse evaawo na buwanguzi kati nga batwesitula kiro ekyo kati awo twajjirako ku mmotoka bwe tutuuka oluliro kubanga yo awo Nairo tewaali wabi nnyo tewaali wabi nga temwekengera nnyo nga tetwekengera nnyo kati bwe tutuuka oluyo awo ne tuvaako ekigere kyaffe ne kikola ki ekibeeyimirira anaka k'Kigoma tuutwo Lakyo olwo tuyingidde ki ggulu akati nno emmundu netandika okutabaalizibwawo Lakwena olwo nga ne Kirama mu budde obwo akyaliwo oba wamutegeerako muwulira Kirama binsesa Lakwena bagamba yali wa kisaazisaazi naye yali muzibu yali mukazi w'amaanyi nnyo yali mukazi w'amaanyi nnyo kubanga feba ovanga ku muntu eyeepima mu kulumba Balakisi ennamba nga talumbye dditaaki naye wabula nagamba nti Balakisi n'agirumba Balakisi erumbika Balakisi erumbika ate bagamba Lakwena yakubanga magye yalumbanga wali magye si bano abagwa mu basivili ne bakuba kati nno ne tuzuzumbira mu ggulu omwo emundu bwe tubeera ku operation zaffe mobile twala tugende kale bintu nga bigenda bikyakya bwe bityo naye lwakuba nti kale ekintu ekikulu ne tugenda tukuliramu mu majoomu sigamba okukula okwalanka wabula okweyongera obukulu abaali abaana abato mugenda nga musajja tugenda nga tusajjakula katugenda okulaba ng'omuntu okoze eki osajja kuti kakati so Lakwena ono wamukubako naawe Lakwena twalwana nnyo twalwana enfunda nnyingi nnyo mwamusanga mutya anti kati mwabanga oluusi muli awo najja wakati mwagenda mwali bacuba yatinidda n'okumunoonya nga tumunoonya nga tumunoonya tumufuuza buli waali bangamba bajjanga bangi mu bungi ate beeyambudde omanyi n'abantu nabo bayina engeri gye baferamu abantu baabwe beekubyeko obusalaba obwegundi beekubyeko obusalaba baddidde amayinja ge batadde mu bipapula bwe bati nti simanyi bona olikubako liriko obusalaba bona oli kasukira oli sibajja kufuuka bomu ebyo byonna mwagendanga okusanga emirambo nga giyina ebintu ebyo byonna terijja kukwata ebyo nga bibakozesa nnyo naye kale n'olwekyo ne tubeera mu mbeera ng'eyo ne tutambula mpaka
nje natuka ekiseera ne ngamba ndaba nsajja kuddemu ko siku tajja kulokwa amaanyi nali nkyali mutoototo mwera kale siri ebbanga eddene engenda ngaakoze kakati olutalo kasita lukoze eki luwedde tewakyali kikola ki kyetaagisa nnyo so mwatukala kwenda ne mukuba ne mulabanga naye akoze eki nga awewedde nekirama nekirama omanyi kirama nera kwena bakolagana abantu abo babiri kirama oyo nera kwena baali bakwatagana naye amaanyi gatuuka ekiseera ne gamuggwa ate nno era kyova olaba n'ebintu si byangu nga tetumanyi nti nerikoni alibaawo nga tetumanyi nti nekoni alibaawo kuli eziruvanyuma nnyo kakati netubeeraawo mu mbeera bwetyo era netuba nga twaweereza gavumenti ng'abaana abato netusuuka okukola ki okukajjakula naye lwakuba nti kati ade tusabawo ngaawo ba ku President Museveni nga tonnamusaba engulu eno omalayo bbanga ki waggulu eno namalayo emyaka oyingirayo mwaka ki ovaayo mwaka ki kati nyingirayo 86 waggulu eyo amuvudde eno nga tuvudde eno mutambudde mpaka mwatambula okuva eno mpaka wa nitutambula eyo yonna engulu bigere kigere okutuuka aluwa we mwalinya ku mmotoka eno yo waali walungirungiko Western Nile naye ngera mu kusooka kwali kutambula mu kusooka kwali kutambula paka ekigumba kigere ekigere ate ng'onoogiringirawa mpaka Kaluma awo na kigere awo na kigere n'okuva e Kaluma okutuuka oluyo wali awo nawo kigere kuba game park eyo yali ng'etiibwamu nnyo asobola otambula Uganda didda kule ne booti okutambula nga weetisse nga olina ebikulu ku mugongo kuno ne kiro ky'okutte wano ne kabuuti ng'ezitowa kiro nga ziizo kati lwakuba ndi kale omuntu bw'oba okyali muvubuka bwana Kisubi oba bulungi nnyo oba okyalina obulamu bungi nnyo nga buli kimu osobola okukikola ate kati ekyo mu budde buno bwe ndimu kyekisobola kukola ki si kyakisobola fenna kuba obudde buba buyiseeko kakati nno nga tubeera mu mbeera eyo bwetyo olutalo nga tuluyitamu bwe tutyo n'okutuuka wano wetukoze eki so bwamalala kwena bwe tewaddamu nze bwe nabalala kwena n'embeerayo kwebbanga tonotono nemmala n'ekikola ki okita nga waka ovaamu otya ki ekikujjayo nze navaayo buvinga mpulira mbikooyi kubanga olwedde omukono gwange gwali gumaze okukola ki okwononeka era amagulu wano bwe neeyambula nze ndi roboti bankubira akaalo bakayita aleelu bakayita aleelu kali saidi zeggulu eyo ng'ogenda amuulu bakayita aleelu eyo batulumbagana ne mukwano gwange Kalule akyaliyo aliwo obulenzi awo Nakaseke ali Nakaseke awo gyali kakati ku olwo ye yali opi Kalule oyo era Kalule ngenda okumuwonya omusajja ng'amuliko agenda omukwata bwati ffe tuli muki mwandaki zaffe mu kava zaffe tuli mu kava kumbe abasajja bazze ekiro ne basula waawo ffe tetukola ki tetukimanyi kiti gira omanyi nti ennwana eba yakumakya kiti kumakya nnyo Kalule ali ku opi waliwo ekizimbe zimbe obukesi okutunula kale okwetegereza kyekijja omuntu alina okubeera nga yeetegereza buli kati mwe mubeera eno mabega yabeera eri maaso okulaba nti waliwo abazze bemuyita opi bw'omanya nti waliwo azze ye mwangu kujja nti abaayi mubeere alaati waliwo kyenkoze eki kyennengedde mubeere alaati kakati ye yali mu kiyumba ekyo yaliko opi
ekiti ngenda okunula bwenti ndaba Kalule ajembiro kumbe obusajja bali betolodde ekiyumba bamulabye ye teyakoze eki teyabalabye keketi agenda okujja aleeta embiraati ng'omusajja amuli kumpi ate nga ayagala kusikamusika enno sebo latifu mu Luswayiri bakiyita okusikasika huyo sika na mkono kugamba ayagala okumukwata sika na mkono kati yawo nange nensooka ndi mutujja ku sipiidi Kalule ye yayitawo buyisi ne wano mu kava zaffe yakola ki yayitawo buyisi ne yeyongera emabega kati awo omuliro ne gukola ki ne gutandika sinaba kufuna kisago kyonna okukakkana obusajja butukubye tuzeeko emabega endaki tuzikoze eki tuvuddemu kakati nze ebiseera ebyo waliwo emmundu ekikompola bakiyita anti tanka nali nkikozesa ekyo kyanti tanka nga kyenkozesa kakati bye nali mpeese wano mbiina mu jakisu yange bingi naye omanyi obiteeka mabega omanyi kyo tekyetaaga kuyitako sasi yadde we kikonerako naawe oba owedde oba owedde ogenda nabyo teeka eno mabega mpola eno nziruka kati mba nziruka nzirayo bwenti nzira emabega bwenti kati ngenda okuwulira omukono gwo nga bagukubye gulugulu nga bagukoze eki bagukubye nga bagukubye era wano eggumba erimu tetomanyi wano wabawo amagumba abiri wano erimu teririiwo bayungawo buyunzi ngeri yakapiirapiira lyasigala limu nga bagukubye kati ninnya ngwa ebisomero byali tebinnaba kuggwa kale nga byaggwa okuserekebwa naye nga tebiri mu mananka madirisa kati nyiringita ngwe ew'omusawo kuba y'omusawo nga bwe mutuuka bumba mu kampinzi y'omusawo asula walungi eddagala weritaakole ki weritaayonoonekere enkuba ezze ezigala ki ngwe ew'omusawo kati anzinga ati azingako kigundi naye nga tannaba ate kukisala nagenda okulaba ayimusizza omutwe kati eyali anzinga nagenda okulaba yayitamu kituli kirala konze agadduka anti batuuse naye ngenda okusituka we yali anzingira nange era nayitiramu kino kyeyakola ki kyeyayitiramu naye kati ngaemundu mukono ogwo guno tegukyasobola kukola ki nkwasa guno ogwo gumu nadduka n'ekiwero ekyo kyolaba kyonna nga bwe kigenda kyezingulula kiti kuba yali tannaba kukutulako yali tannaba kikutulako kigenda kyezingulula kati naawe kwe kufuna obuvune buno mu budde obwo era kyatutwaliriza twamala era ne tubakuba ne bakola ki ne bagenda twamala ne tubakuba ne tukola liyogo omanyi twalinanga helikopita ezo zaatuyambanga nnyo era nga bwe babulira ku helikopita ngezze abeekukuma nga beeyongerayo helikopita eyo yabakolangako nnyo yabakolangako nnyo nengamba kampumulemu novaayo buvi bwotyo nenvaayo nga towummudde bulungi era kikikuwa lwaki omuntu otuuka n'owummulamu kubanga emirimu tegiggwa bwada kisubye tegiggwa otuuka n'owummulamu n'ogamba nti kampubulemu ntuulekoko wentudde kale nkuli ku mirimu egyange emirala ng'egyawaka twala tugende bwegityo so nodde ewaka ab'ewaka walinga obakyekingako oba kwolwo oddako ewaka nabakyekingangakokko ng'ofunamuko ku liivu oluusi ebakuwaayo kaliivu ak'omwezi oba ebiri naye okusinga omwezi bwe guti ogwo kubanga ebiseera ebyo tebyali byakutuula nnyo engeri olutalo gye lwali waggulu eyo nga luyinda kati bakutuuza awaka okolewo ki eri kati ate kati abakakati beesiimye bo bawummula naye ffe wali tewalinga kuwummula ku kiri awo ngulutelu owulira ambusi abeeri bagudde mu ambusi eri abeeri bagudde balakisi awali bagirumbye kadira kyali bakalumbye ebintu bwe bityo kati ng'okuwummula bajje bakuteeka eno kuba ate kati eno waali yadde ngawe walungi ddala ngawe walungi naye okusinga abantu balina kubaawa ngulu
je muyino kuba kati yali akanyamberege kati ng'ovudde ne ku kirala kati wabangawo bana abajjanga nga ye azenga ku lulwe nga muyina oba tugeze nga zi banka ngezo nga waliwo kati nga ne bagamba ati kati eno detachi ekuma banka eno nga balumba baagala nnyo okulumba zi banka ezo kuba bu detachi obwo olw'okuba bwo tebwabeeranga nga buwera nga wayinza okubaawo nga abajasi 8 ne batyo 10 bweriti eryo kati nga banyumirwa nnyo ebintu ng'ebyo. Kati awo nga omuntu kiba kizibu nnyo kyakola ki kyakugamba nti nno lwaki tewasaba busabi okuwummula? Oli ayinza okubuuza bwoti kubanga nkimanyi bw'osaba ovaamu ne benefits olina ebirungi at least byosobola okubanga ofuna okusinga nagezaako okusaba naye ne bigaana naye ate nga nze empulira mbikoze ki mbikooye ne bigaana nga tebasobola kunzikiriza nze ne ngamba kaneddira awaka nkole ki ntuule era nenzira awaka netuula. Mwaka ki ogwo govaamu? Nvaamu 9. Tolanga wapapa nga ate abasooka okuwummula bawummula 9 nze navaamu ng'obudde bukyali. So tolina kewafunamu wadde wavaayo nga yadde kuba nagezaako okusabako okuwummulamu kubanga nze si bye nali nsoose okwagala ennyo naye nga bw'omanyi embeera yewe wesanga obiyingidde nga mbiyingidde koze kale okusinzira mu mbeera y'obudde bwe yali mu budde obwo embeera y'obudde bwe yali okusinziira ku kye wakola omulimu gwe wakola mu lutalo singa osisinkana omukulembeze w'eggwanga mu kiseera nga kino kiki oyinza omugamba? Era bwe bamusisinkanyira mu kiseera nga kino mba njagala nnyo anfeekokko nange mbeeko ng'omuntu kati olinga nsolo eyakola nedda munnange nga bw'omanye enjogera y'ennaku zino kubanga munnange waliwo bannaffe boolaba bo abali ku mugaati abakola ki abalya naye ate nga naawe eyawaayo kiba kyetaaga naawe n'ojjukirwako kko. Kimanyi kati waliwo agenda okugamba gwe wabyereetera ne wejjamu nedda nga tebakuwummuza bulungi naye nedda ne baba nga abadde akyogedde bw'atyo naye ng'omuntu yenna atunula n'alaba nti niwankubadde kale ne bw'aba nti yakita naye era alinako kyeyakola ki kiyakola alinako kyeyakola ki kiyakola agwanidde okusiimibwa otyo ekintu bwe kiti ekyo. So kyoyinza omugamba ekyo kubanga singa omusisinkana singa weyalwana bwoti n'embeera gy'oyitamu otyo kiki kyoyinza omugamba? Kyekyo kunsiimako busiimi kuba ye mwagalira ddala bulungi nnyo era mwetaagira ddala bulungi nnyo kubanga yatukuzizza okutuuka wano wetukoze eki wetuli wetutuuse era mwagalira ddala bulungi nnyo kutula andabirireko kale era singa mba musisinkanye nze kyekintu kyenyinza omugamba nti waaye taata kiri kitya yamusikane wamulabako wamusisinkanako waliwo lwe yajjako awo naye tetwayogera naye yayogera n'abanene yajja sayidi ze Mondran eyo naye ffe teyatwogereramu ku olwo yayogera n'abanene era nga bwe kyali kirina okukwatibwako be yayogera nabo naye nga ffe tuli awo ti omukulu nno yazze wali awo mwali mu nsiisira eyo naye nga ffe tetutuuseewo kumanya kikikola ki kigenda mu maaso ekyabwe kye babala kiiraako. So kati owangaala otya kikyokola? Kakati nze ndi mu buzimbi ndi muntu buzimbi gwe mulimu gwange nno nguwangaliddemu
Ngwangaliddemu ebbanga ddene. Bakandabe. Ngendo guyigira yali 2 gwe bati awo. Nenguyingira. Ningubiramu. Era nakati gwe nkyawangaaliramu. Wakati nina abaana bange bwe tukola nabo. Bwe mbanga mbadde nga ataliiwo. Bayiya doga nti wafunye ka contract. Nti mukole bwe muti ne bwe muti. Nange kyonyine ate sebo. Nkyagwe kwatiramu. Era nzo nsanga kumwiko nga nga nditeekako ettaffaali. Bulungi nnyo. Gwe n'omulimu gwe mpangaaliramu. Era kati ke kalinga kanyimirizaawo naye nga womanyi kati emirimu gya kakati nagyo si myangu. Kati oba olyawo jagokoleyo kano ate tuyimiriddemu ennaku 3 tuyimiriddemu ennaku 2 kati ate awo n'oyiyayiya bulala. Yanti kakati n'emirimu gya kakati bwana Kisubi we gyatuuka tetukyayina mulimu guli awo nti gwankalakkalira nti guno gwe mmanyi. Era nze kasisanjija nenkukoppa bweti. Nange bwana Kisubi nja kujja ntuuleko mu ntebe yawo. Ntuuleko mu ntebe yawo. Nange ntandike nkuweereze ngera bulijjo bwekuulira. Banja ababikoze bwe bati. Kusoomozebwa ki kw'osinga osanga gwe? Okusoomozebwa. Oyinza tuyisaamuko mu kusoomozebwa kuwasinga okusanga mu nsiko eyo n'okusoomozebwa kw'osanga kati nga olutalo lwaggwa mwalwana oyitamu. Kale okusoomozebwa okw'ensiko po tekuyina nnyo ngeri. Kuba olwedde kyo kyaggwa kyakola ki? Kyaggwa kubanga ate onodde emabega. Naye njagadde omuntu amanye nti kusoomozebwa kigwe nga ggwe kwewasinga okusanga mu nsiko eyo. Okusoomozebwa kwe nasinga okusanga mu nsiko. Kale oba tugeze nti emibiri gyali gikyali mivubuka nnyo tukitwale bwe tutyo. Saalaba nnyo kusoomozebwa kwa mu nsiko omwo. Saakulaba nnyo. Naye lwakuba wanyumirwanga bunyumirwa. Otuuse n'okuba n'obuto obwo bwe butyo obwo. Nsaalaba nnyo kubanga olwedde nga ojja kusulawo ku kitoogo ng'okuuma. Naye nga toyina keweebisse nako. Yadde. Naye te ne bukya bwe buti ku makya ng'oli mulamu bulungi nnyo. Naye ate ng'enkuba yakoze eki? Yasuze etonnya naye nga eriiso liri wali litunudde liti. Nga litunudde liti. Ekuyitako. Olusiri ogirako lugire bwoti. Naye era kyova olaba n'emibiri gy'ebudde obwo gyalinga birungi. Kuba emibiri gyammwe girabika jjo. Gyennaku gyammwe si mirungi. Nange ndi wa budde obwo. Olowooza nze ndi wa budde buno. Kubanga nange munsingako katono. Kubanga nange nali muzaale lwakuba nali muto ku mmwe. Nange ogwange gwa biseera ebyo. Kati nno kyekyo kye nasanga saasangamu nnyo kusoomozebwa. Okuggyako ate kati okusoomozebwa kwendaba mu budde buno bwendimu kwa bwavu. Nze kwe kusoomozebwa kundiko ku lwange nga nze. Yali mutuufu. Kwa bwavu bwereere. Kwe kusoomozebwa kwenkola ki? Ni bwe kitaba ekyo. Ati omuntu yenna olina okubeerawo ng'embeera bw'ebanga nnungi. Toyinza kugamba nti ate nti ndi bubi. Naye bw'ebanga si nnungi obubi obulaba. Obubi obulaba. Njagala obampeera akanambako obandekerere ku nnamba ye ey'essimu. Osanga kati waliwo eyakulabanga edda obadde wamubulako. Nga namubulako dda. Saa eno ng'agenda kukubirako agambe okyaliyo. Nga bw'obanyumyako nti twaline gundi. Kati nabo waliwo agamba yali naawe. So bandekerere ku nnamba ye y'essimu. Kyala essimu bwana Kisubi. Nnamba yange y'essimu eri 0746 67 31 57. Eri 074 6 67 31 57. Ye nnamba yange eyo.
Somero erinateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama. Agape Christian Secondary School ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Somero lya one A-level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono saako eby'obulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu. Anti-security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga ekyungu Mukono okyamira ku Bank of Africa kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku noti 771 214 592 oba noti 754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Agape Christian School, that school.